Nkwaniriza nnyo ku Bukedde TV 1. Nkwebaza gy'okoze bukya bwakedde ku lunaku luno olwa Sunday. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, abeebaziza Katonda olw'ebyo bye mutuuseeko. Ate naawe alina by'otannatuukako, togwamu ssuubi. Olw'enkya weeruli, okyasobola omusaba n'ofuna ekyo ky'oyagala. Pulogulaamu gye nzize nayo muntu w'abantu. Bw'obeera oli awo ng'otendereza omuyimbi gwe gw'omanyi ow'ekyasa kino, wali otuddeko awo n'olowooza abayimba emyaka 3, 4, 5 emabega myuziki waabwe yabanga atya? Bamufunamu kyenkana ki? Basinziiranga ku ki okuyiiya ennyimba okuziwandiika n'okuzituyimbira? Ye banaye mu kiseera kino nga mmwe ab'omulembe guno eno abasobola n'okutunda ennyimba ku YouTube mukaaba mu COVID abanyize ennyo, bo bali ku ki? Nkuleetedde musanyusa, nkuleetedde muyigiriza, ate nkuleetedde omuntu abuulirira. Ono wa Kadongokamu, oba nakati zayimba Tukyaazizza Kadongokamu, kubanga nabadde nsoma mu byafaayo bye. Na ng'atulaga gye baava ennyimbo ziyita Kadongokamu nga basuna gita emu. Kati ndaba basuna ezisukka mu emu, obeera akyali Kadongokamu, simanyi. Bigambo ki by'alina by'asobola okuwa ebyo ebikuzimba? Bwe nkuleetedde y'omu ku bayimbi abasinza ennyimba empanvu. Osobola okuluvuga ng'ova kati nganze gye nsula ng'ova Ssenge. N'ovuga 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 n'ogenda ewaffe ebwebajja gye banzaala nga lukyaliko. N'ovaayo n'ovuga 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 n'ogenda e Nakaseke gye baali banziika nga lukyaliko. Ennyimba ez'ekikula bwe kityo. Ono gwe nkuleetedde taata w'abayimbi. Lwaki ayitibwa taata w'abayimbi? Agenda kuba atunnyonnyola. Ye muyimbi eyasooka okuvumbula Katemba mu nnyimba. Ng'oggyeko okuyimba kwokka naye ennyimba zino ne zijjiramu Katemba. Ojjukira Seppiriya, oluyimba olwo olukunyumira, olugendo lw'e Masaka olumanyi, Ssente Entebe. Yadde abamu baziyita Ssente Entebe naye nga lwali Ssente Entebe, olumanyi. Nkuleetedde taata w'abayimbi Matia Luyima. Taata, neesiimye okusisinkana. Wamu nange. Nange neesiimye nnyo okusisinkana muwala wange Robinah Mweruka. Sikusizza kitiibwa ne ntuuza ntuusa okuzaala. Atato nzaala. Nange nakkiriza dda. Nebaza Mukama okubeera nga asobozesa okuba nga nkyali mulamu. Nange n'ojja n'onkyalirako, mbadde nkulaba bulabi nenga nti bano ffe tebamanyi nti gye tuli. Nga tumanyi. Neewuza genza okulaba nga emmotoka eweta ate tewasoose nakulaga ekyewuunyisa. Ani yakulagidde? Ajje wakatalaga. Abalaba Bukedde TV banaye neesiimye okubeera wano mu pulogulaamu eno, omuntu w'abantu ne muwala wange Robinah Mweruka. Nebaza Mukama 10 okutuusa ku ssaawa eno, Mukama aweebwe ekitiibwa. Amina taata. Wano bayitawo wakiso ki? Wano bayitawo wakiso town council naye ng'akaalo bakayita mpunga. Empunga. Empunga wano wemuwangaalidde okumala kaseera. Wetuwangaalidde, katetuluddeewo nnyo. Bato akamalwa emyaka ndoza nga 15 naye obulamu obusinga tubadde mu kibuga wakati. Okay. Mpunga agamba ki? Mpunga si mubi okuggyako abamulimu ndoza be babi naye ate ndaba balungi. Naye ngombo y'abantu egamba nti yindi si wabi naye abaliyo bebaki? Be babi. Okay. Ebbanga lye wakamala wano kati bannayibaabo ne bana ab'okumpi n'abeewala bakimanyi nti tulina taata w'abayimbi oba mubeekweka? Tetubeekweka kubanga munnange kuli mu nsi ndala kati simeyi ya intaneeti bwe mpuya mbiyita. Kati abamu batulabye bulabye ku TV, batulaba ku TV naki ogenda mu nsi yetubeera naye ewaffe bakimanyi kangabe bakimanyidde ddala kubanga fe okubeera ewakiso obaoliawo nabo kiina kye kibawaniriddemu mu ngeri y'abantu abamanyiddwa. Kati bajja wano eno ne bagamba tugende tulabe ku taata w'abayimbi oba balingiriza wano mu kkubo nga bayitawo ne bagamba muzeeyi Kajembo. Bajje tuli bantu ng'aba bulijjo, baliraanwa tukolagana bulungi, babazze kukyalira baliraanwa baabwe biri ebyokuyimba. Besanga busaazi nga kibakwatiddeyo ne kibasanyusa naye nga okusinga tuwange yambulamu obw'abantu ba bulijjo. Taata Matia Luyima ani yamuzaala? Nzaalibwa omwami Erusaniya Mukiibi ow'Enakaziba Musingo. Ate omukadde omukazi ye maama Kesereni Kezia Nakiwala, mukyala wa Ngonge.
era buli wendaba owengonge mfukamira kubanga mbanda bi mama mwakulira musingo na kulira musingo era jenna somera singo ali eno ku Hoima Road jenna somera nimvayo nindi okanziga nzirate mu kibuga ayi watandika ku myaka emeka okusoma okusoma hanti da twasoma anga tuli bakulu kubanga nazali wa 1905 mwezi nindandika okusoma mu mwaka gw'enkaaga emyaka tegyali munano natandikira okusoma tandika P1 ku myaka munano P1 kubate wali nga wonna sale naye nga ntambula okuva ennakasiba okutuuka ennakwaya mailo zaali nga nnya ze kilometers nga munana amagenda n'amada ze mailo munana almost ya kilomita nga 14.5 amagenda n'amada tunyumya kuno nakuli tunyumize ku COVID ye nabayisiza atya mmwe abayimbi ba Kadongokamu COVID atuyisiza ngera abana Uganda abasinga bwabayisiza tetuyisibwa bulungi kuba emirimu gyaffe gyayimizibwa erindo zola emmotoka yange twala ebyuma eryawo tulina mulimu gwekola netutuula waka ng'abantu abalala netuba nga tekyakola naye Mukama Katonda ow'ekisa n'atubeezaawo olw'emikwano n'olw'ekitone Mukama kye yatuwa ab'emikwano ne batuvujjirira ne batuwa ebintu era waliwo omukwano gwange omu ku banyezo gyerabireyo gye tugenda nyinza obwerabira omwebazaako ennyo abaana bo sinza beebaza kuba buvunaanyizibwa bwabwe okundabirira naye omwami gwe nsinga okwebaza ayitibwa Mr. John Bosco Kaweesi munnangana ate si mukadde ngaffe naye mu Uganda yannonda wonze ne nakakabanaga nti ffe bayimbi be atubeereddewo nnyo y'engeri gy'atuyisizaamu ekitegeeza ekiseera kya COVID kibadde kya kubasuula mukono okusobola okubeerawo era nga buli muntu bw'abadde kubanga emirimu egyaffe ffe tetwalina bizinesi ndala tujjagenda wali ate n'amaduuka era gagakyakola kyekimu naye ng'abantu batuyimirizaawo n'ezzadde lyaffe Mukama lye yatuwa naye Tata Luyima okuyimba kulimu buzibu ki ng'abantu batono nnyo abajjamu ssente ne baziinvestinga ewantu nti mbadde muyimbi ebbanga ddene ka nzijemu nzimbe wooteri nzimbe ennyumba z'abapangisa bampenga kulimu ki okuyimba okwo lwakuba abantu mukitunuliranga ekyenjawulo nakyo kifaanana ng'era emirimu emirala guyinza okukulamira oba obutakulamira oba planning n'ekulema oba n'enfuna yennyini omuntu yalaba obulabi kubanga business yaffe ereekaana nnyo kakati Robinah bw'ojja mu show yange muze ne kalanzi musasudde wali omutwalo muyingidde abantu 15,000 gwe ky'otwala twayingidde abantu 5 kati ze miliyoni bweziti kakati n'otomanya kati bwe nagenze ku Bukedde natuteyo sente mmeka ez'okulanga okutambula bannange byenkola nabo polisi ebifo okolera byonna byonna oyinza okulaba yafunye 1,500,000 ng'osigaza 2,000,000 mu ngalo kati ye omulabi yalabye kubanga bizinesi agiraba ereekaana so ng'ayina edduuka ye awantu ne bwaba atunze 2,000,000 tuyinza kukimanya y'ensonga lwaki balabanga ffe abafuna ennyo naye ekitegeeza ogwo si mulimu mulungi gwe wandiyagalidde omwana wo gugenda ogw'okuyimba anti kakati okuyimba kirungi kubanga ofuna ebintu bibiri oyinza okufuna ssente kubeera tubaye tufunamu ekisaanidde naye so singa abantu balowooza naye ati n'okubeera omuntu amanyiddwa mu ggwanga si kibi era olaba tutuuse n'okwegeza mu bukulembeze bw'eggwanga okiyita kya muzannyo lwa kuyimba sirowooza nti oyinza okugamba nti okuyimba kintu kinafu ky'amaanyi obuzibu bwakyo sente zire oli alaba bizinesi yaffe ereekaana so nga ababizinesi endala olitamanya olina waba yatuusiza emmotoka 2 tuyinza kumanya nti zaatuuse tuline Tata w'abayimbi Matia Luyima program gy'oli mukulaba muntu w'abantu katono nnyo tuwummulamu tudda n'akatundu kaffe akookubiri mu kitundu kino ekisoose ng'atunyonnyola obulamu bwe n'olugendo lw'ennyimba ezakadongokamu.